أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلك سورة الصاد آية شيخ أغامي يا بالمنيا runako rwaita twalaba nabiyuna Dawud alayhi salam nga Allah amuwadde ekigezo oluvannyuma lw'okwegomba bannabbi banne Allah subhanahu wa ta'ala be yayogerako emirundi emingi mu bitabo ebyenjawulo, naye n'agamba nange n'alyogeddwako banteeke mu luse lw'abo aboogerwako ennyo olunye. Allah subhanahu wa ta'ala n'amugamba omala kutuula test koye nti ndi tayaari, amagezi agayina, obusobozi abuyina. Allah n'amuleetera ekigezo kye twalaba n'akakasa nti yakigwa olw'okuba nti yali mulamuzi, yamanya n'alamula nti gunsinze, era nakkiriza ti si yasaanidde okubeera mu kirasi gye yali yeegomba okubeeramu. N'avuunama wansi ne yeenenya eri Allah. Allah agamba fagafarna lahu, twakola ki? Twamuddiramu ne tumusonyiwa. Yayagala okubeera mu banene, ekibuzo ne kimuyinga, naye yeetonda ne yeegayirira n'alajanira Allah nsonyiwe, fagafarna lahu, naffe ne tumusonyiwa. Wa inna lahu indana la zulfa, mazima ddala omusajja oyo alina gye tuli ekifo ekyokumwanjo ekyokubeera nti ekigezo yakigwa. Tekyatuleetera kubeera nti nno tumukakkanya, nedda. Kuli kwali kwegomba, teyali nsaalwa, era yasigala gye tuli alinayo ekifo ekyokumwanjo. Wa husna ma'abin, n'obudde obulungi nga yejjana. Olunaku lw'okuva wano ku nsi ayina obudde obulungi ffenna bwe tukolerera nga yejjana. Allah jalla jalaaluhu kati amaze omumusonyiwa, naye ekyo tekimala, ayina okumutereeza. Ekibuzo kigudde, yesi olajanye tukusonyiye, baasi tukusonyiye, era ekyo tekikkakkanya gurediyo. Naye wuliriza, ya Daawudu, owange Dawuda alayhi salam, inna amazima ffe ja'alnaaka khalifatan fil ard, twakuteeka mu nsi wano nga gwe khalifa waffe. Khalifa yaliwa? Okola ng'oli musigire, okola ku lwaffe. Twakuleeta ne tukutikka omulimu ng'ogukola ku lwaffe, omulimu gwa Allah subhanahu wa ta'ala gwe yamubinika. Allah atugabira emirimu egy'enjawulo. Al-ulama warathatul anbiya, abamanyi mmwe Allah yabateekawo nga muli basika ba bannabbi. Muki? Nti mmwe musobola okutunula mu bitabo bino ne mubigamba bannammwe basobola okutambula nga Allah baayagala. Oli khalifa, naawe nabbi, gwe gwe tussaako obubaka bwaffe, bwe twagala bubeere nga busaasaanira ensi eno. Oli musigira, okola ku lwaffe. Fahkum baina nnasi bilhaqqi, kale oteekeddwa okulamula wakati w'abantu ng'olamuza ki? Mazima.
lamula abantu ng'obalamula mu butuufu. Tukuwadde obulamuzi era twabukuwa. Ekyo kituzaayo ne kitulaga nti buli kika kya ilimu ky'olina bwe buba busawo Allah abukuwadde osobole okujjanjaba emibiri gy'abantu. Bweba ilimu Allah agikuwadde osobole okujjanjaba emyoyo gy'abantu. Omulimu gwonna Allah gw'aba akuwadde amagezi ago yagagaba. fattakullaha wa yuallimukumullah. Mutye Allah abayigirize. Ekyo kyaba akuyigiriza aba akuwadde buvunaanyizibwa eri ebitonde bye. Gwe gwawadde obulamuzi si magezi go ng'amagezi, wabula Allah nyiri magezi yagakuwadde ng'ayagala wabeerewo obwenkanya wakati w'abantu. Fahkum, olamula baina nnasi bilhaqqi, ng'olamuza mazima wakati w'abantu abafunye obutakkaanya. Wala tattabi'i lhawa, togobereranga okwagala kw'omutima gwo, okusinziiranga omutima gwange gwe gundaze. Nedda, wuliriza sayidi zombiriri, osinziire ku bujulizi bw'oba owulidde, olyoke onnyonnyole olamule. Leka kubeera nakwagala kwa mutima. Omusajja azze omusiraamu asowaganye n'atali musiraamu, ekirowoozo kye ne kijja nti sisobola kusiba musiraamu, kabeere ng'ali azaamaanyiza atali musiraamu. Nedda, wuliriza olamuza obwenkanya. Ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam waliwo abalamuzi ab'ebika ebyenjawulo, naye abatali basiraamu bwe baafunanga obutakkaanya ne bagamba, omu n'agamba mune tugende batulamule, n'agamba tugende wa pasita, obuga nti tugende wa Muhammadi. Tugende wa Muhammad. Lwaki? Muhammad bamukakasa okuva edda abasiraamu n'abatali basiraamu nga bamubatiza erinnya as-Sadiqu al-Amin. Mu busiraamu ne qabla al-Islam nga tegunnajja obusiraamu nga bakimukakasaako nti Sadiqu al-Amin. Bwe babanga batambula mu ngendo zaabwe okuteresa bannaddiini baabwe, kyabakalumiriranga nnyo ne bagamba ebitereso byaffe tubirekeraani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, mwesigwa bw'okimulekedde bw'ojja okukisanga. Kati gwe togobereranga okwagala kw'omutima gwo. Omusango guzze wakati wo ne wakati w'oluganda lwo. Ono mwinako oluganda, ono tomwinako oluganda. Ogenda kulamula otya? Bakugambye wala tattabi'u lhawa, wala tattabi'i lhawa, togoberera kwagala kwa mutima. Mu butuufu omutima gwagala nnyo okutaasa omuntu owuwo. Ono wa ggwanga lyo, ono si wa ggwanga lyo. Ono wa luganda lwo, ono si wa luganda lwo. Ono musiraamu munno, ono si musiraamu. Gwe mulamuzi. Leka kubeera mukagamba nti ekyo kyekoze kyokka, ate nze nyinza okusinza musiraamu munnange omusango. Toba mwenkanya. Allah kyagambye fahkum baina nnasi bilhaq, lamuza buki? Wala tattabi'i lhawa, togoberera okwagala kwaki? Fayudillaka an sabilillah, ekyo nno kijja kukubuza ove ku mugendo gwa Allah subhanahu wa ta'ala, ove ku kkubo Allah subhanahu wa ta'ala yayagala. Allah bwe byagala, ayagala bwesimbu buli kintu okukiteeka mu kifo kyakyo. Inna alladhina yadilluna an sabilillah, abantu abo bonna abanaabula ne bakozesa okwagala kw'emitima gyabwe ne bava ku kkubo lya Allah, lahum adhabun shadid, agambye mbategekedde ekibonerezo sinzeggo, bima nasu yawma alhisab, kulwokubanga beerabira nti waliyo olunaku lw'okubabala. Singa ojjukira nti waliyo the day of reckoning, olunaku lw'okubala, wali badde olutya? Wataku yawman turja'una fihi ila Allah, mutya olunaku lwe tugenda okudda eri Allah
buli kalonda buli kawonvu n'akagga omuntu batugambe waman yamal mithqala dharratin khairan yara bw'olikola akantu akazito wange empeke yakalo nga kalungi bajja kakulaga waman yamal faman yamal mithqala dharratin khairan yara waman yamal mithqala dharratin sharran yara kibe kibi nga kyenkana ng'empeke yakalo bajja kikulaga obuzito bwakyo naawe otuuke weewunye nti maali hatha alkitab kitabu yekyo kyannaba kikino la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha tekyalekayo kinene wadde akatono okujjako nga byonna baabisibira wano wawajadu ma amilu hadira bajja kusanga buli ke baakolanga kali mu maaso baakawandiika wala yadlimu rabbuka ahada allah tagenda kulyaza amaanya muntu yenna sa allah atuwa okwenenya ku bitusobyeko kubanga bannange tuwuguka eyetegerekesa allah agenda tunyonnyola twazaalibwa ne tujja ku nsi kuno naye obwongo bwe bulowooza nti ffe twasookako tekisoboka ekyokulabirako omuntu ayinza okuleeta tenti ewaka n'awunda bulungi ekidaala kye n'ateekamu entebe n'afumba emmere nga talina nsonga bw'akikola bamuyita batya aba mulalu allah mulalu oba si mulalu allah si mulalu yakola ensi eno n'ayaliira bulungi wal arda ba'da dhalika dahaha ensi n'agitwalirira bulungi n'ateekako ensozi antamida bikum ereke okubazinisa n'okubayuganya wajaala fiha shamsa n'atuteerako ki ettaala walqamara n'atuteerako ekitangaala n'ateekako ennyanja mu nnyanja tassaamu ebyennyanja n'ateekawo ensiko ziriko emiti abantu basobole ogyeyambisa ebisolo mu nsiko ebimera enkuba n'omusana n'agamba abantu mujje lwaki yatuleeta kuno tulye tunywe waliwo ensonga lwaki yakola ebintu ebyo n'amala okukola ensi ye waggulu n'ateekayo decoration walakad zayanna samaa dunya bimasabiha nembawulira eggulu ly'ensi eyo lyemulengera nembaterako amataala kuliko amanene n'amatono kuliko ebitangaala tetujula oxygeni tuwuga mu muwuge n'atuteeka kuno tukole ki tulye ne tujja mu bungi bw'otulabamu agamba bwati wama khalakna samaa wal arda ffe situkolanga ggulu na nsi wama bainahuma n'ebiri wakati w'eggulu n'ensi nga naawe mwoli baatilan nga sirina mulamwa titwabikola fwa nga tewali nsonga lwaki tubikoze bakola enjuba ekugase gwe ng'omuntu ne bakola ennyanja nga yiyo otambulira ku lukalu ku mazzi mu bbanga byonna bibyo gwofuga naye byonna tetwabikola kukuwa obeeraawo ng'olya buli weeyagala nga tewali mulamwa nedda waaliwo omulamwa wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min rizq saakola amajinni saakola abantu okujjako omulamwa kunsinza seetaaga riziki kuva gye muli wama uridu an yut'imu saagala kukola ki kundiisa kungabirira sina bwetaavu inna allaha wa razaq allah yemiti ye yatugabirira talina bwetaavu mu bye tulina abadan na nitubeera facilitated obulamu obulungi buli kye twagala weekiri naagaba bannange mbaleese ku nsi olinako ekiseera ekigere naye ensi eriko constitution egifuga ebiseera byo nyina musheya genda okole jangu osaale
n'esswala eza buli lunaku, tulina esswala ya wiiki juma, tulina esswala eza buli mwaka. Mu buwangazi waliwo omulimu gw'oteekwa okukola. Mu buwangazi omulundi gumu mulimu kyogo al-hajj. Buli mwaka waliwo omulimu gw'oteekwa okukola as-sawm. Buli mwaka olina okuwa omusolo az-zaka. Mu byensinza twasanga sitaani emaze okuzaala obugina, buli muntu nga yamuwamba. Allah n'agaa nedda, nteekwa okuleeta constitution ejja okuteeka abantu bonna ku mulamwa ye Quran. Kubanga ku nsi kuliko bingi bye twasanga, naye byonna tunaabiryanga nedda. Tolyanga embizzi, mashaallah, eba gigobye. Ekifudde kyokka tolya, ekyo bakituganya. Tolembekanga omusaayi n'ogulya, ekyo bakigobye. Ekisaliddwa nga tebakisalidde mu makubo matuufu tolya. Bakisaze naye nga tebasomedde ku linnya lya Allah tolya. Bintu bitono nnyo ebitaliibwe bisigadde mulye. Kati kalita ne zijja zituvuluga. Ne bagamba nti omusota temugulya. Jo bannaffe bakutte envubu ku TV, mwagirabye? Mwalabye envubu nga bayagiyayaaniranga ente, nadde manyi tebagenda girya. Omusajja omuzeere bamugaa tukuwamu miliyoni mmeka, naga situunda, yakomekereza nga ali kuti. Naye nga abantu bonna bakutte envubu, buli muntu musanyufu. Wane waffe mwali mugirizeko kiringa embizzi, nali simanyi bagenda kiri. Abawarabu bagiyita khinziru lbahar, embizzi y'omu nnyanja, hippopotamus abazungu so bagiyita. Nga abantu basanyufu bakwata ebiyungula bagenda. Kakati wano ne twenyinyala okusinziira ku cultures nga bwe zifaanagana. Culture ezimu ne zigamba mwe bino ente mugyeddirya temugirya, mwe temulya enseenene, mwe temulya bino. Allah ye bye yajjamu bye tutalya, ffe bye tutateekwa kulya. Naye bakadde baffe bye baapangawo ebyo byonna tulina kulya buki tebiina mutawaana. Kati mwe abakkiriza ennyo mu Buganda mugaba oli omuziro gwokola ki? Naye okusinziira ensi bwegenze etabukatabuka, kati abantu beerira bwerizi. Ffe twagenda okula nga Isaaka bano balina constitution zaabwe enfu. Omukazi talya ki? Enkoko. Talya naki? Mbizzi. Talya naki? Magi. Talya naki? Ng'omukazi ali mu budde obuzibu. Naye byabayambangako obutagejja nnyo kusavuwala. Wamma ne bazaala ne badda ne mukati. Bazaalanga bana 12, 13, 12, 14, 15, 16. Naye ffe tumaze okulya buli kintu ne tusavuwala. Buli kika endwadde ne zifuna ettaka eggimu mu ffe. Allah agambye nti nyina bye nabakolera ku nsi kuno ne mujjako ne mubisangako, naye saakola nsi muyiteko buyisi. Nedda, nakola ensi nga njagala abantu mubeereko, buli kiriko mwe mufuga, mwe mutambulira ku lukalu mu nnyanja, mutambulira mu bbanga, mwe mufuga. Goldi musime wansi mu nnyanja mujjeyo ebyobugagga, wonna mu nsozi wa. Olwaliro abantu bagenze ku mwezi bayiseewo mabega gye buvuddeko, nga tetumanyi nti ne TV naffe tuli banazo. Mu mwaka gwa 1975 abantu bagenda e Makka ku mulembe gwa Amin ne batuleetera radio cassette nga tetubulabangako, nga batunyumiza wayo abavudde e Makka bateeka akantu mu radio ne banyiga ne koogera ebintu, naawe kakwata eddoboozi lyo ne tukuŋŋaananga ku kyalo tugende tuwulira akantu akakwata ki gye tuvudde ndowoozi olabayo. So nga ate Hajji Isaaka balina kye bayita gramophone, sima bakitanga gramophone, oyo nga yamugagga bateekakawo neekolobya wambuuza, yene ennyimba zaali zifaanana zitya. Kaakati ensi bwe zeekula gye buvuddeko awo tugenda mu 1980 Museveni yajja nga tulaba abapoliisi be bakwata essimu baziyitanga batya za wireless radio call
nakandi owa poliisi agiina yenkana ekitundu kya buloka zize nga za miliyoni emu kati zaseremeka omusiru ayina omugezi ayina omwana ayina omukadde ayina atamanyi bagikozesa ayina bwe katiso omulaga nti nyiga kano olievuga nyiga kano nti basi toyongera kirala bwevuga nti bagamba kunyiga kalwandi kako muli mutyatiri buli omuntu ayina era oli olumukola ntinga oludde okulabika nti namba yo kati baprofesa abaafa bakadde baffe ba Abu Mayanja abaali abagezi nnyo ku ssaawa eno ne bazuukira baprofesa lule mulimu ebintu batategeera muga network evuddeko ayinza kitegeera profesa ensaali mu ndala oli ku layini ki aba ategeera layini ki bava kuno bamanyi station za leediyo busone bwaffe obweddu ensi eri kuki ku speed empitirivu fwe twasomeranga Yusuf twalinyanga emmotoka okuva nemityano genda e Kampala Shale nga tulinya pikapu nga mulimu akatebe ak'emiti abaali nga ziyimira mu paaka wali entebe z'emiti bufoomu ne mutunuulika na bwe muti ezimata twate grade ndala naye ziri zalinga bupikapu nga muteekamu obutebe nga buno obwa erosiko batuula nga bateesa Kampala naye kati bwebunyumiza abaana baseka la ilaha illallah sipiidi kati abanaabeerawo nga ffe tuvuddewo allahu akbar bajja kutusaasanira bamuzeeyi bannange baalaba ku bulamu tugende Allah agambye nti saakola ggulu n'ensi n'ebiri awo baatilan nga siina mulamwa nti namala gakola kufa dhalika eyo nno dhannu yendowooza alladhina kafaru yabatakkiriza nti wano baliwo okulya na kunywa baffe bagende bazaale be batwe balowooza nti balina amateeka gabafugira kuno buli muntu waddembe okukola kyakola ki fawailun ebiwoobe lilladhina kafaru min annar biri eri abo abatakkiriza bino bye tusoma ebiwoobe bajja kubikubira luddawa mu muliro babirinde saba Allah atuwonye ebiwoobe ate atuwa okukkiriza nti bye tusoma ddala bigambo bye tubikkirize atuwe obusobozi obubissa mu nkola Allah agamba amnandi kibalowooza naj'alu alladhina amanu wa amilu ssalihat nti bwe bali abafudde tujja kusobola okufuula abakkiriza mu Allah ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti balowooza tuli bafuula kyekimu abakkiriza ne bakola emirimu emirungi nti mu masasula balibeera kal mufsidina fil ard tuli basasula kyekimu n'abaana abali mu nsi nga boonona bwonoonyi kisoboka tekisoboka abaana abalivisinga notes n'abatalivisinga abajja mu class n'abatajja mu class abasomesa babatwala kyekimu nedda buli muntu wakwetikka okusinziira amaanyi ge yatiikamu mu kukola amakungula go gajja kusinziira ku maanyi go eyazuukukanga ekiro n'asaala tajja kwenkana nga yakamalako y'oluva kuyisha n'emmere agiriira ku buliri tayagala kutaataagana olumala okunaaba mu ngalo azinaabirana ku kitanda azzaako obuzza okuddayo okuzuukuka ku fajiri abuuza abaana enjuba evuddeyo kiti navaayo n'ayongeramu amaliri ddala akakebe tituyinza kusasula kyekimu eyasiiba sunna tuyinza omusasula kyekimu ataasiiba nedda Allah agambye nti mulowooza abakkiriza ne bakola emirimu emirungi amasasula gajja kuba kyekimu nga tumala gasasula fa ng'abo abaali aboonoonye muno mu nsi amnandiki naj'alu almuttaqina kalfujjar abaatyanga Allah tujja kubafuula kyekimu n'abo bakaggwa ensonyi aboonoonye nga buli kimu takiraba nti kimuswaza
tikisoboka abaatya Allah bajja kuyisibwanga abaatya Allah al-fujjar aboononefu bajja kuyisibwanga aboononefu abaatya Allah bajja kubeera mu kwesiima abeeyisanga bwe baagala bajja kubeera mu biwoobe ekibuuzo gwogwawa tekyetaagisa seeka mulimu ebibuuzo ebiteetaagisa seeka kukubuulira gyogwa buuza omwoyo gwo gy'okusinziira ku basoma baseeka ne bye baatulalikako okukola gw'olowooza bwe nfiira wano ngwawa omanyiyo subuhi wagisadde kisaasadde naye nzigatta lumu nzisaala nga taraweeh mbagenda okwebaka nsala subuhi ne dhuhuri ne asiri ne magaribi ne isha seeka mba simaze fawailun lilmusallin akabi n'ebiwoobe bituukiridde abo alladhina hum an salatihim abakola batya abasaala essola zaabwe nga beesaalira nga bwe balabye yalowooza nti ebintu si bitegeke olaba otya omusomesa n'asomesa chemistry physics biology mu ssaawa ezezimu naga nti mumaze kino musanguleko tugenda mu biology mumaze biology musanguleko tugenda mu chemistry oyaba musomesa buli kintu kiriko obudde bwakyo Allah ebiseera bye yateekeramu ibaada ze yabirabanga biseera byakuwummula biseera bya mibiri kukoowa naga nti ebiseera bya fajir adhuhur al-asr biseera byaffe ku asiri ofiisi ziba ziggalwawo ku dhuhuri ebiseera biba by'abaana kuddaka kulya ku fajiri biseera omuntu kuzuukuka kwetegekera isha kugenda kwetegekera kwebaka magaribi abantu baggalawo baddeka olabanga ebiseera byebyo byatugana n'embeera zaffe naam twakkaanya nti olw'okuba nti tusoma obusiraamu nga bukontana n'enzikiriza zaffe ez'ennono tekibeera kya bwenkanya okusoma obusiraamu nga tomanyi ennono yo lwaki waliwo baganda baffe abawulidde master secretary yabasindikira abali mu nsi ez'ebweru bazaaliddeyo abaana baganda tebalina kye bamanyi ku buganda walaki era omuyambuza ekibuuzo kaakati ffe abazadde abaana ne tubatuuma amannya ago ag'abalongo tukoze tutya tumuddemu tutya basiraamu akola ki ali nawe njujja kuweza bagaye nti wegundi ekitooke ngerawe musajja wattu bimanyi wasanga abajjajja bataata bye bakola naawe inna wajadna abaana ala umma tetwasanga bakitaffe yenkola fahum ala atharihim nabo bagoberera bugoberezi wallahi abaganda basinga obungi bagoberera bugoberezi balina kye bamanyi ku buganda okujjako okupangirira era Sheikh Ibrahim wano juzi twalina Hamad ne mubuuza emandwa kinze sikimanyi nyingi soma mukatabu alhamdulillah yagenze nakola research nangamba nti omuntu omukongozi mumumanyi omukongozi yakirako emizimu muzimu gulonda muffe omuntu nigukola network gwe kujjanga okujirako network available mumutegedde omuntu oyo akirako omwoyo ogwo oyo yennyini ng'omwoyo gumuliko ogwo guli ayitibwa ki mandwa oba mubimanyi temubimanyi lagi sibimanyi naye ababisoma mubitabo babitubuulira omuntu oyo ebbanga lyamala nga aliko omwoyo ogwo nga gukyamuli ku mutwe ye kennyini ayitibwa emmandwa mugitegedde aha kati bwe mutasomye byammwe eby'abakurayisi byokka munaabisobola kati eyo emmandwa ekyokubiri tumugamba nti muganda waffe nti Allah subhanahu wa ta'ala musonyi biri ebyayita akola ki asonyiwa kati gwabitegedde tandika ssuula ki mpya kijja kuba kibi nnyo okuddayo tukuwulire ng'olina obukkiriza obusinga n'obw'obusiraamu mu Buganda oluvannyuma lw'okutegeera Obuganda obuki obw'ennono ebiri wano yennono
gwe byomanyi ng'oyiiya buyiiya ffe situbibala kifaanaganako n'obusiraamu ng'obuyina n'ogamba nti subuhi mpulira nnyina amaanyi ngenda kusalala akannya ekyo kikyo naye ennono egamba mmeka 2 ekyo nnono tekikyusibwamu tukinonozanga ennono bwekola ki masala omuntu singa akugamba nti gundi gwe weesibe mmeka okwesiba 2 kivuga nnyo era kikola amakulu okusinga weesibe 3 wadde nga mu magezi aga bulijjo 3 ze zisinga 2 oba ntegereka naam ennono esigala nnono naye mbakakasa mwenna temumanyi nnono wabula tugenda kusoma nsome wamma soma tuwulire akapaati ka leero wuliriza bisimillahi rahmaani rahiim okubika oba okuvuma abalongo Saalongo yesita ku ngendo empanvu okugenda gibazaala Naalongo naye gibamuzaala yeggwe kati Saalongo agenda n'enkato ng'eziruka ekibbo agenda kiro n'alugolola mu mulyango n'alaamiriza nti nzadde abalongo olwo n'adduka era n'atalaba ku muntu n'omu kitaawe yamuwanga omulenzi omuto agenda amubeesebeese ng'oyo Saalongo omukulu gye bazaala Naalongo ne bamuwaayo omuwala omuto n'ayitibwa lubuga we oba Naalongo omukulu awo kategerekese eyo aya nti Saalongo azadde abalongo by'oteekwa okukola ogende wammwe n'enkato kubuko agambye kubuko agenda kiro n'alugolola mu mulyango n'asaamiriza nti nzadde abalongo kati kitaawo tobaako gw'olaba kitaawo akuwa kitaawo taatawo akuwa omwana omulenzi omwana oyo omulenzi gwakuwa gwe bamuyitaani Saalongo omukulu oba Saalongo omukulu gye bazaala Naalongo kati gye bazaala Naalongo ne bakuwayo omuwala gwe bayita ki lubuga oba okutegedde kati olinayo Naalongo omukulu ne Saalongo omukulu Naalongo omukulu ava eri gye wawasa ate Saalongo omukulu ava wammwe bisimillah ekyakozanga ekyo kwagala abazadde babenga abataliiwo babakweke singa wabadde waliwo ayagala okubakolako akabi bulijjo Saalongo yayitanga mu bantu ng'atayiridde ebbombo era ng'asimise ebifundikwa 2 Naalongo nga tayinza kugenda oba kulya ekintu kyonna ekivudde ewaabwe ng'emikolo gyonna teginnaggwa abalongo baleme kusoba basi kakati Haji wazadde abalongo oteekwa okufuna ebbombo otambule nalyo mu tawuni wano nga weesibye ebbombo ku mutwe ng'ava emakka bwe yeesiba omuge bisimillah abalongo bonna gye bafa benkana mu Buganda bafuuka ba Luganda omulongo tafumbira omulongo munne Saalongo tawasa babirye oba nakato yadde nakato okufumbira waswa oba kato omulongo bwe yafanga nga bagamba nti abuuse omulongo tebaga nti afudde omulongo akola ki abuuka bubuusi ate kizira kiri haramu abalongo okwewasa si baluganda tya gwe owa wano towasa mulongo weegindi okiraba kiri haramu mu Buganda na kino kyakolebwanga lwakubassaamu kitiibwa bwe yafanga nga muto ako mukawulirize bwe yafanga nga muto nga tebamusimira ntaana afudde nga muto ayezitaka kuvunula mpola afudde nga muto tebamuziika mu ntaana bakazadde ka bebi kafudde kadde kakyayonka ako tekasimirwa ntaana bakakola batya baayitanga emmandwa n'etemaatema omulambo gwe emmandwa ogitegedde oli aliko amaanyi ajja tekitto amaanyi bwe gamulinnya n'akwata akaana kali akalambo n'akatemaatema ne bakuteeka mu bitamu n'akateeka mu seppiki ne basaanikira bulungi nga bagenda okufuuma enkoko ne batwala mu kasaka ne babikka eyo ne bagenda totunula na mabega mwali basezi bwe temuli basezi leka tumalirize muleke kwenyumiriza mu kintu nga temukimanyi buno bwe Buganda obwa ddala iyo baabikolanga kiro bonna nga beesimbye ebbombo era nga n'omulambo bagubisse ebbombo omulambo bwe baabanga
omulongo bwe baabanga bamuziise mu ntaana ekifuvu ekimu baakirekanga ku ngulu. Ekyo nakirabako ewaffe mu kukyalo tebamalirayo emiguwa gino egisitula mayiti tebagimalirayo sharuti ogumu mubukalekako ki ebweru ndoza ne wama mubikola wama oluvannyuma bakisalangako ne bakikolerako emikolo gyonna. Kino ekisigadde ebweru bakisalako ne bakikolerako emikolo. Ebitanyi by'abalongo ebitanyi placenta omwana owokubiri by'abalongo nabyo baabiyisanga ng'abantu tebabisuula mu kinnya babifugika mu nkulukuku ne batereeza mu bitaka. Obulira nabo baabwekuumanga nnyo okutuusa abalongo ne bamalibwa. Obulira kiki ekyenda omwana mwaliira baabusabikanga bulungi mu biwero eby'embugo emmyufu ne babuzinga ne babusiba ng'omuganda omuwunde n'obuso obuguwa ne basiba mu migugu y'embugo ennungi ne babuteeka ku kitindiro ky'ekitanda. Tebasula wansi kuba nabo baana. Abalongo tebasula wansi kali akalira bakasiba bulungi nga bwe waliddidde akagaati akalinga gonja ne basiba bulungi n'obuso ne batereka bulungi tebabateeka wansi olw'okuba ikram. Bababikanga bulungi akenda kali oluusi babijjayo ne babirera ng'abaana. Bajjayo ebyenda biri ne babirera ng'abaana. Kati haji tukusuubira okuba nti ebyenda by'abaana bo birina ogenda okuddayo eka ng'oleramu. Era ne babisiiga omuzigo. Baganda b'abalongo abato babibambaza mu bulago naddala nga balwadde nabo baweeke ku baana bannaabwe. Babijjayo ewaka wawagwawo obulwadde nga bajjayo ebintu biri bye bakola ki. Baasi yangu yakutugene baboogerako ng'abaana abalamu era babakoowolanga buli wabaawo ensonga tibaseewasa abalongo battu nga waliwo bakowoola obwenda buli obujega bali mu bwenda babuyita bwe babukuŋŋaanyiza baseewaswa mujje olukusensi olugudde mu kyalo. Nga waliwo okusenguka oba okudduka oba enju okujja emigugu gy'abalongo kyekintu eky'omuwendo. Enju bw'eba eyidde tofa ku ssente sooka oggyayo obwenda bwo. Sooka okweraliikirirwa okuwonya abalongo oba abasibe. Singa babajjiridde mu nju oba nga babuze ab'ekika bakuŋŋaana. Ako ka point abalongo baakubulako haji abalongo bwe baabula naye oyagala okubakomyawo badde okola otya kawuliriza. Ab'ekika bakuŋŋaana bonna ne baliira embugo empya mu nnyumba yo ne bajja baliramu embugo ne batandika okusaggula ebuziizi ne bagenda nga basaggula obunyenyenkule oba ebiyenje bijje ku lubugo luno lwe baliiridde. saggula obuziizi akanyenyenkule oba akawuka akalala konna akasooka okugwa akanyenyenkule akasooka okugwa ku lubuto bulira obujeko obwo ku lubugo bakakwata ne basanyuka nga bwe bayiiba. Ye mulongo akomyewo olwo ekinyenyenkule kifuse omulongo. La ilaha illallah. Naye tebulawo werekerera awo tujja kutandikira awo. Kati bwe mutategeera ebyammwe ne musigala nga mukyabyenyumiririzaamu nnyo mujja kutuuka eri Allah nga temusiramukangako yadde. Pointi mugiwulira? Mujja kutuuka eri Allah nga temusiramukangako yadde olw'ebyammwe. Kyobula kizibu nnyo omuntu okubeera omusiraamu 100 ku 100 nga toli muganda 100 ku 100. Kyoba olabanga bakabaka bazibuwalirwa nnyo okubeera abasiraamu aga nti musigale n'ebyammwe naffe tugenze ekibuli obwakabaka butulemi kibaali kisobola kukola bintu bino. Allah kyagambye nti haadha aya egambye ta yeddako ebadde tugambye ta kitaabu ekitabo kino kyabadde asoma bakiyita ekirooto kya Saapulo Kaggwa. Ekirooto kyani kya Saapulo kitabo ky'amaanyi kino. Omwana bamuyita ono sengule eyawangula engule gwe bayita Mugerwa Umaru mu 2005 ye yakiza obujja
Sengule mumutegera nti asinze abantu mu Uganda ku mwaka ogwo okutegeera Oluganda 2025 ye yakiddamu kizza obujja ate wewe waffe mwana muki wewe waffe mityana ekitegeeza nti ebigambo byatugamba abijja kukumanya so si biyiiye nga gwe buyiye biyiiye. Kakati ekitabo kino kyassa Apollo Kaggwa ne Qur'ani byombi bitabo bibiri naye kyassa Apollo Kaggwa kiwuliri kitabu n'ekitabo kino kyetwogera nga tumaze n'okusoma ekyassa Apollo Kaggwa kino anzalnahu twassa kisse kino Apollo Kaggwa yatula n'ayiya bibiri byetusoma kati ekyaffe anzalnahu kyakisibwa busibwa nga kivaawa inna anzalnahu fi lailatil qadr ekiro ekyekitiibwa mwe mwakkira ekifo kino wama adraka ma lailatul qadri khairun ekiro mwakkira ekitabo kino kizitowa okusinga ebiro 100 kizitowa n'okusinga kino kya Apollo Kaggwa. Kino ekitabo kyaffe twakissa nga tukisaawa si ku mandwa kyakkira kuki ilaika gy'oli gwani eyakkangako obubaka ffe tetumuyita mandwa naye akako obubaka bwa Buganda eba mandwa owaffe abaki aba rasul. Mubarakun kirimu ki ate kino kirimu ki kanyale kino ekyammwe ebya Buganda kanyale ekyaffe mubarakun kijjudde ki tosobola kukwata kya Apollo Kaggwa n'obeera mubaraku. Omwana afudde nga mutumu mutemeteme mukole mutya teeka mutamisaanikira mutwale ate bwe mbamugenda nti mutunula amabega ali okyasobola okukola ebintu ebyo sheekh ku kyalo nibakusanga otemeteme omwana kandi ndi ku kyabo kya Apollo Kaggwa aya ebweti essula bweti peji bweti okisoboka ekyo tebakwita mulalu. Kino ekyaffe anzalnahu ilaika twakissa gy'oli gwe Muhammad oli mubaka toli mandwa naye bino ebya Buganda biwandiikibwa mandwa. Mubarakun kirimu omukisa ayagala emikisa emikisa gyawano. Omusajja omukulu agoloka ku makya n'agamba omwana genda oggulewo omulenzi ate ogende mu lujja ŋŋenda nzije nkusange. Tayagala muwala kola ki omuwala alimu ki ate yasuze naki ategeera oyo yasuze na kisiraani yasuze na mukazi era bw'agenda akaaba bw'amusanga n'omusajja omulala anyiiga kati ate kisiraane bwe bato bwe baatuseetingira. Era abasajja abakulu abo baawe wakaaga genda saafina tumuggulawo kamata yabaggulawo nnyina olugendo lwange ate kamata agenda kusanga mu lujja nga salaamu alaykum kale genda nga mutumainna abeeranga asomye edduwa efuluma ewaka sibye mukoleyo mukyalo. Lumumperekera mukwano kale tugenda okuwasa naye mukazi gwe tugenda okuwasa si musiraamu tuba tuli eyo essaawa etuuka batuyita omukoyingirako muki tugenda okutuuka mu nnyumba nga muzeeyi taata ajjeyo ekibbo ky'abalongo n'ensaasi mukwateemu ne mugamba nze sisobola muzeeyi sikwata mu kibbo akubira ensaasi mu kibbo mu ddiiro. Omwana omuwala atiibula abaki neŋŋamba gwe nawerekedde ejja masituka tetukisobola muzeeyi tetukisobola yaakayiba temusobole muteekeemu ekinutso nga nti tukisobola kale oba muganye mugendi muddeyo mu kidaala naye kakasa gwe wali kisobodde ate kirina ki kabba akajja eri bakugambye nti basiba ebinanka ebyo ne babiteeka ku kitanda ewaka we wabeerawo ensonga ng'eyo ey'embaga bakubiramu ensaasi be bati ne babagamba mujje mukole ki musiibule bannammwe kubanga babayitanga abaki mu ssaawa y'ebizibu babayita bajje bataasa ebizibu mu ssaawa y'emikolo babayita mubasiibule yagwe siibule banno babajjeyo n'okubalira ne babakola ki nduuze mubiwulidde.
Astaghfirullah alazim. Sente zamusiba lwa busiru. La hawla wala. Abantu balina kakiiki mu bulamu ebintu bye banonoosa nga tebabiinaako kumanya. Ma unzira abaahum, bataata tebababuulira bintu ebyo ebimu byali tebyogerekeka. Allah agambye ekyaffe mukisa ate kyakkabusi ate nekikka ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lwaki? Liyadabbaru ayatihi, beetegereze amateeka gaakyo agaawukana ne kino ekya saapolo kaggwa. Kigambye kitya nti ozadde omwana nti ye musalire embuzi muwala babiri, ogamba otya ti bisimillah Allahu akbar, bas tugikole tutya, emu tugiteeke mu masaŋŋansira, ebyenda tubiziike nedda mugirye mwe halalan tayyiba. Biwedde nti tumaze. Ate era Abaganda bakaluubirirwa. Kati haji yabazadde mukadde we, omuganda haji nti ogenda kukola otya nti nja kusala embuzi zange bbiri bawala naye tetusomewo ku dduwa yaki awoli atamatidde ayagalawo ekinene bakugambye eyiwa musaayi ennyama gigabira abasiraamu bakole ki nkata muweeko kiro nnya imwemuwe muweeko ssatu nze tosalanga endiga nompa buhaafu nkwekayiridde tompa omugenda musala endiga akaliga katono kalibwa abantu bana nyo obujugula muweka yakayinda muweko nakanankale nero era akolewo akakolo bali balabe ekinaddirira gwe kyotajja kusobola kumanya bw'okola omukolo nti bano abakazi baffe balina era akakolo kaabwe ke bakola nga kwetokola ki hajja ayagala kusabya baana baffe ki ekiro basula biyitala balina bye bakola gwe byotamanyi eno oli muswalazo mu bahaji bateeka salamu aleikum tusanyuse okukulaba beeri bakola gwe haji mulalu muveeka beeri muzitaalimu z'abankata ayagala kusobya baki baana naye gwe mugende ajja tubategedde nti ezo embuzi entuumu wali mwajja zitale bwamala ngoga nti yawuzaamu yaseeka nkata kiro mmeka ssatu eyamassa gundi kiro nnya agikagwa naye muweeko nnya tugabidde abantu meka nti bana akasigaddewo tukalye kyetuna kyetukozeewo nti obusiraamu tugala kulya buli nti kyekyo tewalina tifaatira nti lwaki kiki kulya kiwedde oba tutegerekise mbamusomesa bino enkya mugenda kubazaalamu abaana mmwe mulyoke mubuuze bakadde bammwe bali abatalina kye bamanyi mu busiraamu ng'alinamu kanzu nankofera natayiri ebintu ebyo alyoka akutiisetiise gwe muweereza ennyama nti muzeeyi abalongo nabazaala nti bampadde kiro z'ebyenda 2 n'akagulu ako nti alhamdulillah nti temuwakozeewo okudduwa nti yeeyo ayinza okugaana ennyama ayinza ogikuddiza allahu akbar bulaba olugezigezi kuwowa Allah agambye nti liyadabbaru ayatihi muba mugitya bwe gisale ogibweffe abatagitya yonna tolyako gwe gwenda okula ennyama yo omukazi omuwe ogende nti ndi abalongo bateeka be bagirya nze ndi tayaali genda ogitemetemu oliiti ffe tulye agikagwa tolye bano bagitya bateeka be balya ebibamba leeta ffe tujja kubya tetufa kitaabu anzalnahu twakisa ilaika gy'oli mubarakun mukisa mwereere era bakadde baffe olwafunanga ebizibu nga bayita baseeka bamanyi okusoma Qur'ani nga basoma nga bita naye olwaleero mukyabayita mubimala mutya tewakyali bizibu saali twetwafukanga eggaali z'abaseeka baffe nga tukyasoma nagamba muvubuka leeta eggaali n'omuvuga n'omutwala alfatiha nimugimala ekijjulo ne bakirya ogenda okulya ntuseeka alhamdulillah Allah yalimukudde mubaraka ofunye ekizibu jayo Qur'an bizinesi etagala jayo Qur'an bane Qur'an eno bamwe temugikkiririzaamu bw'olabanga tekkoleranga omanya tonnagikkiriza
giteeke mu nju esome oba tumanyi kugisoma obusimu bwajja teekako Qur'ani. Allah agamba nti ekitabo kino we kisomerwa nabbi yagamba atya bamalayika bakola ki bajja wano tukisomera kati webali oba oyagala watuyagala kitabun anzalnahu mubarak liyadabbaru abantu betegereze amateeka ki ge bateeka okugoberera bagoberere gano ga Buganda abo bagoberere ga Allah gano ge balina okutambulirako waliyadhakkara ulul albab abalina amagezi bajja kujjamu bebabuulirira twali twawabadda bye tukola tebiriiyo mu butuufu tuli bakyamu nalo go bamulagira amaze okubazaala agenda bbe siyo babagamba wano juzi bakuŋŋaana ku kijjulo ekyali badde nga akiika ne bakuŋŋaana abeeri ow'omukyala ne baleeta emmere n'abeero ne baleeta emmere abajjwa ne bagikola ki ne bagirinnyamu ebigere banno ku bigere ebyaleero ebiri mu ngatto naye dda ku bigere ebyedda ebyalugabire ne balinnyamu bamala ogirinnyamu mumanye ekiddirira nga bamaze okulya esaani ku balikola batya balyekuba kugano weekalisa agati ojja kasoma enkya nze bamanyi temumanyi Buganda bwenna nze nange obuganda mbujje muno esaaniko bweriggwa wemumala okulyako alibadde ngaokulijjawo eryo lyo mulyesabula bwesabuzi ngero nga munaali kukubye nayerokwala n'okuba eyo ibada kiga ebyo la hawla wala wakati mu kulya walina okubaawo ennyimba n'obukomo obuseeneekere bwe bubaliikiririza entertainment nga bulimu okuwemula ya jamaa liyadhakara ulul albab abalina amagezi bajja kwebuulira ebyo bajja kubisuula basigale ku byaffe kizibu ki kyofuna mu kusala embuzi n'ogaba ennyama waliwo okuwemula bismillah allahu akbar ennyama mulye oba yonna abawaka mugiridde alhamdulillah oba mugigabiddeko bannamu alhamdulillah bagigabanga dhuhiya ojjako eyawaka neya mikwano gyo neyabanaku nze ompeeranga mu mikwano gyo ompeeranga mubanaku sekaludde okulya kunyasinyatugirya naye ompeeranga mu mikwano gyo wali adhakara era mbasabira muzaala abalo abali mu taalimu sooka bwabazaala mu wiiki eno netulya ennyama gundi kagwa nazaala ono nazaala tetuufa ennyama abamu ate bamanyi obaddamu kale tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe bino tebitukosa naye gwe bw'ogamba nti ojja bayisa Kiganda shurutu za Buganda tojja zikola ki ekyo obusiraamu temuli mu kwesittala temuli mu kwesisiwala kiso bismillah allahu akbar tematima ennyama yo oba abawaka babagiridde oba olisiza abawulirwana abo alhamdulillah mumaze titumaze tewaliwo dduwa nti batugambye seeka tugaba bugaba ennyama abalongo baffe tubamaze allah alhamdulillah kiwedde ngirindi ekinajja nti ati wakijja abantu bakwasiza Allah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta